kusomera wali. Are we ready? Tutugula wali. Are we ready? Twegezemu. Twanirize. Fena tugenda Amaso wali. Teka ubandi. Bandi mweteketeke. Empologoma etuuse. Twetegeka okwaniriza. Empologoma etuuse. Amaaso wali. Twetegeka okwaniriza empologoma. Akalulu akanyanya. Bekyuma ku bekyuma. Akalulu akaniriza Ssaabasajja Kabaka. Enduula yaniriza Omutanda. Giwe vaibu. Are we ready? Tewali kusirisa. Tugenda kusirisa. Waga. Empologoma etuuse. Kuba ekyuma. Empologoma mu lubiri mweri. Empologoma mu lubiri mweri. Empologoma. Weewawo. Are we ready? Nyongera ku mic eno katono. Are we ready? We are ready. Empologoma mweri. Wanika omukono ng'oyaniriza Omutanda. Buli omu ayaniriza mu ssanyu. N'akalulu akamanyi. Akalulu n'essanyu. Ssaamu mugagga mpa ku ng'omawo. Amazima. Tekamu engoma. Ulira. Koona. Are you ready? Wanirize Ssaabasajja Kabaka. Obuuka bw'abuuka. Tetulina kusirisa. Tosirisa ddulu. Empologoma etuuse. Tetulina kusirisa. Waga. Empologoma mweri. Empologoma eyingidde.
tusabise kure mu muterenya turabira abugajumbe agaruka cyabaganya kabanga mulideko tugende maaso
wange Ssaabasajja Kabaka siima otuule ku Namungo. Obuganda gye buli twaniriza Ssaabasajja Kabaka, twaniriza nnyinimu, ayi beene Obuganda obukuŋŋaanye wano busanyuse nnyo okulaba akawungeezi ka leero. Tusanyuse nnyo okulaba ku maama n'Abagereka. Ayi beene tusanyuse nnyo okulaba Katikkiro wa Buganda. Omuterega tusanyuse okulaba ku baana b'eŋŋoma. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, omumyuka wa Katikkiro asooka Profesa Twak Kigongo Kaawaase, Mukama wange tuli naye. Katikkiro wa Buganda eyawummula Joseph Mulwanya Mulise Mwogerere, Ambassador Emmanuel Sendawula tuli naye. Ayi beene baminisita bo Oweekitiibwa Kootirira Nakate Kikomeko, Oweekitiibwa Ajamis Kakomo, Oweekitiibwa David Mpanga, Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke, Mukama wange bonna tuli nabo. Mukama wange ababaka b'olukiiko lwa Buganda weebali mu bungi ddala. Mukama wange akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament, Honorable Joel Ssenyonyi tuli naye. Mukama wange Honorable Medard Lubega Sseggona tuli naye. Honorable Ken Lukyamuzi tuli naye. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, bajjajja abataka abakulu b'obusolya nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lw'abataka Omutaka Namwama tuli naye, ne Omutaka Mugema tuli naye. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, abalangira omulangira Kateregga n'Omuzaana, Mukama wange tuli naye. Omulangira David Kintu Wasajja, Mukama wange Ssaabasajja Kabaka tuli naye. Omulangira Felix Muteesa tuli naye. Ssaabaganzi Emmanuel Ssekitoleko, Mukama wange tuli naye. N'abambejja n'abalangira abalala bangi abazze okubugiriza Irene. Mukama wange ababaka bo abakumaakuma abantu b'ebweru wa Buganda, tulinawo Oweekitiibwa Abbas Nsubuga ow'eBuwarabu tuli naye. Oweekitiibwa Samuel Sekajigo tuli naye. Oweekitiibwa Nelson Mugenyi Sweden tuli naye. Oweekitiibwa Abel Kaabya USA tuli naye. Omukungu Mikaeli Mukasa Texas tuli naye, n'omukungu Ziwa. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, abaami bo ab'amasaza ayene emikutijo twatandise entanda eno nga ffenna weetuli abasoyisoyi n'abalamuzi, era nga ku ludda lw'abasoyisoyi nina wano Mugga James Munnabukuya, oyo yeesimbawo naye tubaamuwa Nankana. Ne tubeerawo ne Paulo Bossa omusajja omuliga, oyo musomesa. Samula John Paul Magembe bwaguuga omulaba ng'omuntu n'emuwanvu nnyo na galubindi. Ssaabasajja ku mukolo guno ogwakono iwo gwa 25 ye basajja Mivule Yowaana n'obubonero 55.
Engineer Jamil Selector. I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited. DJ RPG, the One Drop DJ. Tuyoza basajja mivule. Akwanirize bwe tunaamaliriza Nando Love ajja kuyimba bw'anaamaliriza Ssaabasajja Kabaka navyo naye ajja kusanyusa Ssaabasajja.
Kama waffe Ssaabasajja Kabaka ne Maama Nnaabagereka nsaba baweereza bannange mu Kyabassa n'abantu ba Kabaka bonna abali wano batwegatteko okwaniriza ennyo Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka azze okutukulirawo okutuyingiza mu mwaka omujja. Bannange engalo ziruwa? Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro ne baminisita bonna b'okulembeddemu okujja wano, nsaba onzikirize tambulire ku nnambika gy'otutereezaamu tisinga protocol yonna eba emaze okwogerwako teddibwamu. Mukama wange Katikkiro nsuubira nti onzikiriza ku ekyo neeyanziza Joseph. Ku lwange